Empaka za Sseddugge wa 2021 ku Lugonvu's Show zitongozebwa ku Monday ng'ennaku z'omwezi 22 Novemba olwo okwewandiisa kutandike nga 23 Novemba okutuuka nga 1 December ku kizimbe kya Ham Towers e Makerere opposite Makerere University Main Gate. Okwewandiisa kwa bwereere. Okumanya ebisingawo kuba ku ssimu zino 0707 493 301 oba 0788 178 127. Sseddugge wa 2021 ku Lugonvu's Show kyapa kya ttaka. Olwaliro enaku z'omwezi 26 omwezi gwa 11 omwaka 2021 nkwaniriza ku Lugonvu's Show lunaku lwakutaano gyosinzira okubeera ng'otulaba. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Tugamba nti omwezi ogw'e11 tulinga abagunze kale tugenda mwezi ogw'e12 oguggalawo omwaka 2021. Nkimanyi nti bangi bagamba nti embeera etunyize omwaka 2021 gutusaze newankubadde ate waliwo abagamba nti fe omwaka 2021 tulina betugufuniddemu nga bingi. Emirundi mingi mbagamba nnyo nti wakati mu kaseera akasoomoza, wakati ng'enkuba etonnya nga bangi beewogomye beggamye, wakati ng'omusana gwaka nga tewali alima nga n'amazzi gakkekwa, olina okunoonyeza obuwanguzi bwo. Ebiseera ebisinga okutuuka ku buwanguzi tulina kubutuukako nga tukozesa okusoomoozebwa kw'abalala. Omusajja abeera ku kyalo ng'abasinga bwe baagalira enkuba etonye ate ye waatajagalira kubanga omulimu gw'omukulu gwa kukima mazzi ku kyalo. 2021 gubadde mwaka ogusoomoza naye tekiganye bantu kukuba mbaga. N'olwaliro waliwo gye bakyadde, waliwo gye banjuddwa ne gye banjudde, waliwo n'abakubye embaga. 2021 gubadde mwaka gwa kufa naye tekiganye bakyala kuzaala. Simanyi oba okyefumiitiriza. 2021 gubadde mwaka gwa kufiirwa naye tekiganye bamu kubanga batuuse ku buwanguzi bwe beetaaga. Nkibagamba nnyo ebiseera ebisinga. Kaaba weka gye tugambira nti ensi eyimiridde ensi etambula gwatatambula ensi etambula. Nagamba genda mu Entebbe Road wakati oluguudo lwa Kampala Entebbe oluva ekibuye oyimirire wakati ng'ezimu ziva Kampala zidda Entebbe endala ziva Entebbe ziyingira Kampala. Bw'onaalabanga nazo ziyimiridde kijja kutegeeza nti ensi eyimiridde. Naye bw'onaazirabanga zitambula manya nti abantu abo balina gye balaga. Ensi teyimiridde, ggwe ayimiridde. Ensi teyeesibanga ku gwe weesibye. Abantu tebabuliddwa kyakukola, ggwe abuliddwa ekyokukola kubanga balala bakola. Muganda wange nkugamba ekintu kimu zuukuka. Tewali mwaka gw'ogenda kufuna nga gwa zaabu. Tewali mwaka gw'ogenda kufuna nga gwa makungula mereere. Ne wakati mu makungula abeerawo okwekuba engalo. Ebiseera ebisinga nkibagamba nti mu buli mbeera gy'otunuulira ng'olaba ng'enzibu waliwo atagifuddeeko. Togenda kufuna buwanguzi bwa kakeeka, never. Togenda kufuna kaseera kaliawo nga gw'oli mu comfort zone everything nga kijja kyokka, no. Buli muntu gw'olaba atuuse ku buwanguzi alina byayiseemu. Era n'ebyo by'omwegombako ebimutuusiza ku buwanguzi bingi byayitamu okutuuka ku ekyo ky'omulabako. Nabadde mpita ku kizimbe kya mukulu wange Hajji Amis Kigunu nga ndi ku Express Highway, Entebbe Express. Ndowooza ye woofiisi kati esinga mu Uganda okulabika obulungi. Eri ku Entebbe Express etunudde bweti olaba White House yennyini ya America. Nabadde ngiyitako. Nentunula nga naye bano abasajja baamala. Nene nga nti nneme kwenafuya. Wakati mu kuzimba ekizimbe ekyo bingi ebijjamu. Omuli okubba seminti. Ne waba nga seminti bamubbye. Omuli okwerekereza ebirala osobole okuwaayo akasente bakolere kyoyagala bakolere. Kwegamba buli buwanguzi muntu bwatuukako okubutuuka kusibwa akakeeka. Lwakuba okusoomoozebwa okulwo nti ebiseera ebisinga ffe tutunulira buwanguzi naye tatunulira makubo omuntu gabeera ayisemu okutuuka ku buwanguzi bw'aba atuuseeko. Ye weakness gye tusinga okuba nayo eri mu bannayuganda n'ensi yonna. Njagala kibagamba olunaku olwaliro ate eno keesi eri wangi abantu abamu tulemereddwa okutambula si lwakuba ki naye tulemu okwekkiririzaamu n'okukkiririza mu balala. Osanga omuntu waali awo nga buli muntu gwalaba gwabadde amanyi ng'asumuseemuko ngazze ku ddalira nga tasobola kubanga yeye. Tuve mu kwegumya n'okwesiriwaza. Nkugamba nti va mu kwesiriwaza. Era kino kiremezza bangi okusitula eddala okudda ku ddaala eddala. Kubanga buli muntu gwabadde naye nga bali mu kilasi yemu mu status yemu bw'amulaba ng'asumuse eddala atandikirawo yabba nzibe. Ezo azijje mu kwetunda, ezo waliwo amuteresa, bamuwa buwi. Ebiseera ebisinga
buli lwoli walana na buli lwoli ogobako yakusinga kitegeeza nti ogenda kusigalawo woli lifetime nga tonnatunuulira mbu simanya gundi bamuwampe gundi azijja mu kwetunda yatunda ekibanja kyewaabwe simanya alina omuntu waali ebweru alina muganda waali bweru yamuweereza n'asuubula emmwanyi ebyo ebintu byakwegumya tulabye abantu bangi bwe twasoma nga bali mu kilasi ndala nnyo ku lwaleero tulabye abantu bangi abataali bagezi nnyo mu kibiina olwaleero mbadde ndaba kabadde katambula nnyo everywhere ku status z'abantu ez'enjawulo nga bagamba nti abafunanga 09% mu chemistry ne biology bavuga zi UBK abafunanga zi 90% mu chemistry ne biology bali ku nguudo basaba mirimo nakwegayirira baleme kubagoba bisoboka mu bulamu bw'ensi eno ng'oyagala okukyusa status yo ng'oyagala okukyusa enfuna yo ng'oyagala okukyusa endaba yo y'ebintu sooka okkirize nti bisoboka ebiseera ebisinga tuve mu kwesiriwaza nkyogera sikiruma mu tuve mu kwesiriwaza nze waliwo omusajja mukulu omusajja yatuyitanga project nene program nga nene nyungi ng'etufunira natuuza ku mmeeza nga wanaga nti kaka tukikoze tutya mbadde njagala ntukole bwe nitumaliriza bulungi zine muga nti okay ojja kumpa emitwalo gyange 5 nga kiryoke tuba tufuluma tutambula n'omusajja nga mukulu mutwala nga kitange era nga mmanyi nti waali project bigenda kutambula nga nze emitwalo 5 ge namusaba project yali worth 30 million Uganda shillings ye bwe yalaba 30 million Uganda shillings eza project naga nti awo ndyawo obusatu twatugenaga nti Lugonvu oli musiru nze emitwalo 5 ge nasaba sasaba emitwalo 5 ng'omusaala nasaba 5 nga facilitation okusasulwa kwange kwali kugenda kutambulira mweno project gye baali batukwasa era kwatambula n'embeera successful ne kusinga n'emitwalo 5 ye yaŋŋamba ekintu kimu olaba ekyo kyatuyitidde mutye waliwo akiri emabega bamuwadde budget nene kati abegulako bubeguzi gwe lwaki okkiriza bakusunireko busunizi nze njagala ssente era mukama waffe yagenda kati naye omwami gwe wandeetedde kiki ne mubuuza ate kibwe yaddayo n'amugamba nti njagala obukadde 5 kubanga amaze kulaba project ennene nga tanneefumiitiriza na biki ebiyitiddwamu naye kyali kimusumbuwa kyali eki bwavu bwa bwongo ye bwe yalaba nga kinene olw'okuba tasobola kikola olw'okuba mindset ye olw'okuba mentality ye waliwo ekimugamba nti buli kintu ekyamanyi ekikolebwa walina okuba wakiri emabega yagambirawo nti ekyo waliwo akiri emabega nange kandye ku ezo ekitusumbuwa nga bannayuganda kwagala kufuna mangu abantu bangi bali e Uganda balemereddwa okugaggawala n'okukyusa status zaabwe kubanga buli lwafuna omuntu eyandimwesigisiza ensimbi eyandimwesigisiza business ayagala kumukwakkula owo omuntu omulimo ng'osuubira nakukolera ebirungi ne muteesa n'omugamba nti njagala sente bwe ziti n'ozimuwa bwakulaba nga tomukayanyiza nnyo naga nti ono buli zannamusaba zanampa nadda ku mulimu omulala naga nti kati awo ojja kumpa 2 n'obumuwa okudda ku mulimu ogwokusatu omulimu ogwandibadde ogwakakadde akusaba 3 neerabira nti ogwo gumugobye mu bulamu bwo nga tonnaba kwefuula nti gwategeera ennyo njagala nkubuulira ekintu kimu muganange abasinga ekibalemesa okutambula n'abantu abasobola okukyusa obulamu bwabwe ng'ogenze ew'omuntu yenna akusinga kumanya si gwe asoose okugenda ew'omuntu oyo ng'omutwalidde business proposal ng'omutwalidde any idea ate kankubuulire tewali mugagga gw'ogenda kuwa business proposal kubanga ebyamuyisaawo gaggawala tewali yasooka kubimuwa abantu bagamba nnyo nyina business proposal nyina amagezi ge njagala okuwa gundi njagala gamugaggawaze no lwaki gwe togewa ne gaggaggawaza abasinga ne mugamba nti anti siina capital asooka bwongo obwo kakati abasinga amala okukola emirimu ebiri omugagga nga batambula bulungi olwo atandise okwesiga ku mulimu ogwokusatu n'okiyiwa nga weerabidde nti ogwo omulimu gw'omuseera waliwo bangi abaagulaba ne bagumusaba ku ssente entono twewalenga nnyo okwagala okulya olwaliro nga twerabidde enkya buli kye tukola tukikole nga kitutambuza paka omwaka ogujja mu byenfuna byaffe naye abasinga ekibalemesa abasinga ekibaawula ku bantu abandikyusiza obulamu bwabwe abasinga lwaki babeera ne short period eya enkolagana n'abantu abalala kubanga buli kaseera batunuulira nfunirawa olwaliro mmugyeko ki
bwembeera ne lugonvu ayina mwaka kadde sobola mukwakula kasatu naye teweetaaga asatu ga lugonvu kubanga tegagenda kumala ekyo kye twerabira teweetaaga kakadde ka lugonvu ng'alina obusatu nti omubbeko akakadde ne bw'anaakakuwa tekagenda kumala wabula osobola okwetaaga okubeera ne lugonvu ne mutambuza mwenna bizinesi nalina mutabani wange twatandika mpola nga nange simanyi kyendi alabika ye ng'alina ekintu kyalaba wakati mu kaseera we nabeerera mu kusoomoozebwa mutabani wange y'omu ku baana benga nti ono mwesiga ambeera ku 5 nga ndi mu kaseera k'okunyigirizibwa teyandeka nga ndi mu kaseera k'obuzibu yalaba nga waliwo zaabu andi emabega gwe sinnabikula yasigala ngamba papa tukyasobola okutambula bigambo bye yaŋŋambanga papa tukyasobola okutambula nze njagala okubagamba nti waliwo moment gye nayitamu nga ndowooza nti buli kimu kikomye ate sibbanga ddene nali neetaaga ekintu ekikusitula obwongo bwange n'ebirowoozo byange njogera ekigambo eki nti sikomye waliwo akaseera k'obeererawo nga buli kimu olaba kyesibye naye tebinneesiba bwongo obwo bwe bwesibye ensi teyimiridde obwongo bwe buyimiridde emirimu tegibuze obwongo bwe butalaba mirimu kubanga gwe mindset yo mentality yo ekugamba nti emirimu okulabika olina kufuna mulimu nga bakukozesa ani yakigamba omwana n'entambula naye ne tuzuukira ffenna waliwo joga nti lugonvu wali ofudde okufa kwa mirundi mingi waliwo wobeerawo ng'otambula naye ng'olinga omufu mulambo ogutambula tomanyi kyozzaako ng'olaba ensi eringa ekuvuddemu buli kimu obuuza nkole ki ne tutandika ffenna buli kimu ne tukikola ffenna mpola mpola waliwo moment nalina akamotoka kange kalundaaganya nakati kenkyatambuliramu katambuza abantu 3 wokongeramu owokuna nga kabwama ke kamotoka kange akamanyidde ennaku nentuuka akaseera nenjagala nkatunde era ne kakati bwenjagala okatunda kyenakola enamba z'essimu nassaayo zize bwe yamukubiranga ng'amugamba baagitutte n'alemesa okutunda emmoroka alina kimanya luvannyuma nnyo nti omwana oyo yalemesa emmoroka eyo okugenda buli yamukubiranga nti batugambye emmoroka ene nga nnungi buli kimu mpya ntegereka naga baagitutte yakiŋŋamba luvannyuma nnyo naŋŋamba papa wali teweetaaga kutunda mmotoka ne bwe wandikutte ssente zaali zijja genda kubanga ali olina obusungu bungi n'okusoomoozebwa kungi n'okubuzaabuzibwa mu bwongo obwo bungi ye ng'akiraba ne tuzuuka Kampala ne tukola bye tukola ne tubikola ffenna up to now ndowooza ye muntu asobola okera ku makya n'abo obujulizi obutuufu naga nti papa lugonvu namulabako ng'alina akaseera nga n'omugaati osobola ogumuwa n'atagulya kubanga tamanyi kyazaako ne tuzuukuka ffenna nga nzuukuka naye ng'ovudde ku bandabye nga nzuukuse oyo yandaba nga nkyebise ng'ensi ekyambise naye singa yanzirukirako wali atambudde nange ebbanga lyonna nga ye muntu gw'okwasa obukadde 3 n'omugamba butwale n'abutwala nga ye muntu gwebawa obukadde 5 nti butwalire lugonvu n'abuleetera lugonvu nga ye muntu gwe bakera ku makya ne bamubuuza nti kyo kyameka n'atayongeramu zze kkuba njawulo n'atabba bantu n'atayagala kulya mangu ekisumbuwa abangi neŋŋaaka kati kikyensobola okukola kyabulabe nnyo okukola n'omuntu ng'oli wano ng'ali wansi bwe mubanga mubadde n'omuntu nga mwenna muli ku 0 n'odda ku 1 omuntu oyo waakiri muteeke ku 0.5 neŋŋaa what can I do twalina gye twali nemugaa papa omanyi nti tweyita papa fada nemugaa poloti eyo gitwale naŋŋaa tekisoboka nemugaa yes naye kyajjayo kiri kubanga tutambudde ffenna jjani bwe mbanga nfunye wensula akayumba kange aka ebisenge 2 n'eddiiro lyange n'ekinaabiro lwaki nninda okuzimba kalina ndyoke nnyamba abo batambudde nange lwaki kubanga nkimanyi bwe naalinda okuzimba kalina tejja kummala nja kulinda akedi bwe naagizimba tejja kummala ngambe kamale kuzimba shopping mall bwe naagizimba tejja kummala ngambe kamale kuzimba
kibuga. Lwaki mbagambye kino? Singa omwana oyo yanzibe mabega wali nabbe emitwalo 10 nabbe emitwalo 2 nabbe emitwalo 3 nanditegedde. Buli muntu gw'obba nkukakasa agenda kumanya. Tewali muntu abba muntu ne batamanya nze buli yali anzibye mumanyi. Buli yali anfeze mumanyi. Naye obeero nnyambye ne sikwesigisa bingi. Kati singa yabba akakadobe emitwalo 5 oba 10 yandibadde already ali out. Naye yagumiikiriza n'atambula n'omuntu nga tulina gye tulaga. Bw'obeeranga mu kampani y'omuntu, bw'obeeranga mu maka g'omuntu, bw'obeeranga kyonna kye muli nga mulina olugendo lwe mutambula, tokitwalanga nti omuwerekerako. Muli mu kutambula mwenna. Bizinesi gye muzimbye ababiri egenda kuba yammwe babiri. Yasanyuka n'ensanyuka. Ate emirimu ne gyeyongera okutambula. Kubanga teyabba kali akatono. Ekitusumbuwa abavubuka tuli eggi ne twirabira omuwula. N'olwekyo bingi bye tusobola okwogera ebiseera ebisinga. Naye mbagamba nti ekisookera ddala mu bulamu oyagala okubeera successful, beera mwesigwa, beera muwulize, beera muntu mulamu, tolulunkana. Ekitusumbuwa bakuyita okululunkana. Okululunkana. Abaana bangi mbawulira kakati wano nakabakolera omwaka gumu tebanyongeza musaala n'okambwala n'oyombesa boosi wo takwongeza musaala banditira ku mitwalo 8 nakati nkyafuna 8 nebaka essaawa ntono wagenda tomanyi nti byogenda okukola. Ate kino nkibagamba nti nze I have worked for several companies wano mu Uganda. Naye ebbanga lyomaze ku mulimu siri erisalawo omusala gw'ogenda okufuna. Osobola okukola mu kampani emyaka 4 oba 5 oba 6 n'osigala ku musala gwe gumu sina kindi ne bakusala. Omwana najja mu bbanga lya mwaka gumu ne bamukyusiza omusala. Ebbanga lyomaze ku mulimu size sente z'ogenda okufuna. Naye ekigenda okukusasula byebyo byokola mu kampani eyo gy'olimu. Gwe oyagala bakwongeza omusala n'eki kyoyongeddewo kyogamba nti kino nkyongeddewo. Nga mukya claiming nti batuwa butono n'oyombesa boosi wo. Yes, well and good nzikiriza nti wabawo okkola ennyo. Naye tujjukire nti wagenda okufuna 8 wava ku 15 e Uganda. Ekyo lwaki tosooka n'okyebaliza Mukama? Yensonga lwaki ne Mukama alwawo okutwanukula kubanga tusooka kuyomba na kumusaba nga tunamwebaza byatuwadde. Oli oluba okuzuukana mu linnya lya paati n'eryamu omutuukirivu Amina. Mukama n'eddala nze lwaki tonfuula nga gundi? Mukama nange nkola buli kaseera. Naye nga weerabidde nti okukuumiramu eyo kampani kyekyokka ekisookera ddala. Mukama lwaki nze wanneerabira? Lwaki tonyamba ng'abalala? Abantu baguze poloti ewa mwami Lugonvu naye nze nkoze emyaka 2 sente zange balyandye. Mukama lwaki? Waliwo eyagula poloti naye n'afiira Saudi Arabia. Gwe lwaki tusooka ne webaza Mukama kubanga akuwadde obulamu? Tusooke nga tusiima ekyo ekitono kye tulina tusabe ekinene. Ng'owandiika ebbaluwa esaba okwongeza omusaala, sooka weebaze ebbanga lye bakuwadde nga bakusasula. Kubanga waliwo n'abaagala okukolera ssente entono eziri mu makkati g'ezo z'okolera. Ebiseera ebisinga ekyandisoose kye tusembyayo, ekyandisempyeyo ne tukisoosa. Tusooke tusiime ekyo kye tulina. Tugenda okusaba ebirala ebisinga bye tulina oba oliawo nga n'omuntu aga nti weewaawo. Naye mbagamba kubeere ng'okolera kampani, ng'okolera organization, ng'okola waka, ng'okola mu dduuka, ng'okola mu hardware nga banyinaze ne baganda bange abali mu Lwengo General Hardware, nga baganda bange ne banyinaze abali mu Vibes Ceremonial Events. Sooka otunuulire si bbanga lyomazeewo. Naye sooka buli lunaku lw'omalanga lw'oza okukanga noonya nti kati wano kiki ensobola okwongerawo. Gwe kennyini we demanding. Baboosi babeera banafu mu ndabe y'ebintu naye ate baboosi babaleetera bintu singa tukola kino kijja tukolera. Osobola okuleeta ddiiru nga gwagifunako n'ekinene naye ng'esobola osigala ng'ekutambuza. N'olwekyo abasinga ekitusumbuwa si kinene, ebitulemesa si bingi, ebitufuga ne bituzze ewala si bingi, bubeera buntu butono nnyo bwe buti. Weetaaga kukyusa ndaba gy'olaba bintu. Toli feria naye weefuula feria.
omusajja oli yamaliriza project agitambuza kubanga y'omulimo gwe yagamba nti kati wano olabe yo project kasitoyingiza obwongo bwa zaala nenfunira wa mu bwongo obwo ogenze era bagamba tetujja kusobola nadde ebbali era naaviiramu awo ne tutambuza omulimo project yatambula for 2 years sente nga tuzifuna tuzirya netutambula netukola buli kimu naye yatunulira ekintu eki ono ki naye ekyamusumbuwa tekyali kinene yatunulira omuntu gw'amanyi nga tasobola kubanga akoze ekyo kyalaba kyakoze ate kyekitusumbuwa ffenna buli lwolaba omuntu gwe mwalyanga naye gwe mwanywanga naye ng'alina kyakoze ngoga nti tasobola ono gundi gwe mmanyi yakoze kino ekyo tekisoboka waliwo eyazimuwadde nange kanvandule yamaliriza alittale kubanga yajjira mu mentalite aze kuvandula mpa obusatu bwange ezo ngende nazo kubanga alowooza waliwo eziri awo eziyiika obuyisi si bwe bikola bw'ogenda mu kampani kebere ya Bill Gates era nze mbawulira bangi nze ne ngende wa Bill Gates nenvaayo nga ndi bwentyo tonona ssente wa Bill Gates osobola okugenda wa Bill Gates n'akulaba enfunda ez'enjawulo n'akwetegereza n'alaba obwesigwa bwo boosi omugagga okwesiga abantu bangi basinkana abagagga omugagga okwesiga okuwa 10 kye muganda wange abagagga tebagaba capital abagagga bongera mu business etambula tewali mugagga gw'osomera mbu simanyi njagala kukola kino njagala capital abagagga tebagaba capital kubanga si beetegefu kussa ssente zaabwe zigenda kufiira ate nga tukimanyi nti buli business etandika wabeerawo emikisa mingi egya business ey'okugwa abagagga asobola okwetegereza n'akulaba enkola y'ebintu buli lw'omusinkana tomusaba transport buli lw'omusinkana teweemakula togiro tomagamaga omuntu ono asobola okubeera omulungi bamala kubeetegereza naye abasinga keŋŋende wa salimusale eyo nvayo nakikutiya keŋŋende wa mama fiina eyo nvayo nsitudenti keŋŋende wa president Museveni eyo nvayo ndi bwenti kakati ebiseera ebisinga awo wetugwira ogenda kukwakula naye omusajja osobola okubeera ne baga nti ewa Bill Gates wajjeeyo ki nti wadde ekyo sirabanga totonyomiza nagaboozigo nze nga ngende wa Bill Gates nga nemu okujjayo wadde 10 omusajja asula obusuzi mu ssente simujjako wadde ekikutiya simugamba nti wakiri e Uganda abantu bange bonna baafa ndowooza owulira obwongo bw'ekyavu naye omusajja osobola omuguza obwesigwa bwo n'atuuka naga nti njagala tandikawo branch ya Microsoft e Uganda nga yegwe ambasada waayo e Uganda naye gwe otunuulidde kujjayo ekisawo ebitusumbuwa si binene omulugube nze abantu bangi mbatunuulira buli muntu ayagala okugenda wa President Museveni tewali agenda President Museveni nga gatagenda mukwakula olaba ne principal nemala ntuuke wa Bobi Wine His Excellency soka ne mugana nange siri bulungi mpa kyompa awo wetufiira kubanga ogenda amagalo gali bwe gati naye njagala okugamba nti omuntu eyakola ssente ze n'azissa ku mmeeza abaaziraba buli lwolingiza yagagalo ng'akola ati takugamba nti jjawo amagalo ye yajjawo ebibye ne gasigala awo naye abaakulabye naga nti oyo kino kiyanonye omuntu yenna buli lwogenda gy'ali ebigambo byonna by'omugamba anti mbadde ŋŋamba kaakati maama wange yafa batugoba mu nnyumba abaakulaba era abaakusoma nze omwana omu yampeereza message nanga mwami Lugonvu njagala kwongera mumanyi njagala kwongera mu business kakati yo oyinza okuba ng'olina gwe namuga ekituufu akasente ennaku zino siina ne bunfunirayo obukadde nga 3 zijja kunkolera namuga ekituufu siinaamu naye katulabe mu maaso awo wayita ebbanga tono nambuuza naddamu nampeereza message nanga kakati mwami Lugonvu tonnafuna ye nga yakola emirimu alemereddwa okwongerako naye wayise ebbanga abuuza nze sinnafuna kugande oyagala nkole nga nkutegeerera gwe mu kifo ky'okwefaako nti kewali olina akatono keeyongere ekyo ne sikifaako naye bwe namuddamu
mukama wange enaku zino si nnungi, ebintu si birungi, ebintu bibi. Okumbulutiikinga si kyekyannuma. Naye wadde okuzza akamesejjo ga nti kale bambi katusabe tulabe. Kasita yawulira ng'ebigambo byange tebitambulira mu layini gy'ayagala, awo emboozi we yagisalira. Up to now, be bantu be tulina. Awo emboozi we yagisalira paka kati. Kasita yambuuza tonnafuna ebintu nga si birungi, yampereza n'empalirizibwa n'okurecordinga voice note. Ne munnyonnyola ekyaliwo ate ng'ebintu tebyali birungi. Nze abantu bangi bandaba nsobola ntambula nga sina wadde omutwalo mu nsawo, nga wendi naye nga sina wadde omutwalo. Nga ntambula ndya ondaba n'ogamba mwami Lugonvuya nga sina ssente. Naye olw'okuba ye alina kyakusuubiramu, yasooka n'azisaba ogwasooka, tezaaliwo. Ogwokubiri abangaga nti ye olwagira ati n'atuula. Omuntu yenna akeera ku makya naga nti alina ekizibu, n'omugamba sirinaawo ssente, n'akugamba kangumiikirizeemu. Omuntu alina ekizibu ekiri agenti, n'omugamba sirinaawo, kasita gamba nti kanfuna mpola, nsasula ono bw'onampa nnaagirayo mu ssiru. Nze nga bwe sirina naawe toyina, lwaki tonoonya? Lwaki oyagala nze nkunoonyeze? Naye eyo nga si ye keesi. Kasita yanzirira ogwokubiri n'amugamba nti embeera si nnungi ennaku zino, tebitambula bulungi, okusomozebwa kungi. Kasita yawulira nga temuli byayagala. Kubanga akamu ku bwe yali ayagala nti waakiri obadde oyagala busatu kankuweeyo akamu. Abantu batwagalako kye tuli. Bw'oba tokirina nga kyayagala tokirina era toli mwetegefu kimuwa. Olw'okuba nti kyabadde ayagala mu kaseera ako si kyafunye, olwo toyina makulu gy'ali. Abantu bangi si beetegefu kuwulira nti toyina ssente. Bw'odda mu kyalo bajooga ne bakuba essimu, gundi ayagala muweeyo zino, gundi ayagala muweeyo zino, gundi ayagala muweeyo zino, naye bazuukuse ddi. Abakubira amasimu baagakubanga emyaka 2 emabega. Omuntu gwomaze omwaka nga tomuwuliza kubira ate essimu ng'ekusaba ssente. Mugambe sirina, agambe baŋŋamba wakikuba nti bagamba gwe wandabako. Amaze emyaka 2, amaze ne bwe giba myezi 6 nze tonkubira ssimu. After 6 months ng'onkubira ssimu ensaba ssente. Omanyi byempisemu mu myezi egyo 6. Naye omusajja asobola okumala emyaka egi. Essimu gy'asooka okukubira brother wange gyebaleko, brother ng'ombuzeeko, brother wange nkwagala nnyo naye ombuzeeko, brother wange nkulengera wano kakati mbadde gamba munange nnyinamu obuzibu. Emabega wonna obadde tofuna bizibu. Myaka 2 lwo nzijukira. Anyway, ebimu tubyefumiitirizeeko, tubirowoozeeko, nga tweteekerateekera ne Ssedduge wa 221. Nja kusaba control musooke mumpa akalango ka Ssedduge 221. Ate oba oliawo tukomewo tukyatunulira. Njagala kubanga waliwo tooko gye njagala okwogerako. Ebibuuzo bibadde bingi ku naddala ettaka, ne bwe tunafuna eddakiika zigenda kubanga 5 okwogera ku kigambo ttaka. Abantu bangi tulina ebintu ebitufuga biba 2. Ng'ogenda okugula ettaka, biki ebirina okufuga oba biki by'olina okugoberera ng'onoonya woogula. Njagala okuyozaayoza abafuuse ba landlord ne ba landladies, mbayozaayoza. Naye waliwo ebintu ebimu togenda kugula ttaka era ogenda fiira mu bupangisa okuggyako ng'otegedde principles z'olina okugoberera ng'onoonya woogula. Katujje katusooke tufuna akalango aka Ssedduge 221 dakiika ng'emu yokka tubeere nga tweyongerayo mu program eya Lugonvuzi Show. Empaka za Ssedduge wa 2021 ku Lugonvuzi Show zitongozebwa ku Monday ng'ennaku z'omwezi 22 Novemba olw'okwewandiisa kutandike nga 23 Novemba okutuuka nga 1 December ku kizimbe kya Ham Towers e Makerere opposite Makerere University Main Gate. Okwewandiisa kwa bwereere. Okumanya ebisingawo kuba ku ssimu zino 0707 493 301 oba 0788 178 127
Ssedduge wa 2021 ku Lugonvu Show kyapa kya ttaka. Yes, ate mbajjukiza nti Obi's supermarket Kawanda ate abo ekintu bayongedde okubanga bakyongeramu ekinnonogo. Obi's supermarket Kawanda bagenda nti atulina okubanga tujja on board buli agenda okwetaba mu mpaka za Ssedduge 2021 tugenda mu wa t-shirt enekane kana obulungi eriko Obi's supermarket eriko Ssedduge wa 2021 mu Lugonvu Show. Ate bagenda kukoma ku ekyo buli yetaba mu Ssedduge 2021 ayingira ennyumba ya Ssedduge 2021 oba okomye ku kyakomye ko bakukyakomeka ovaawo ne teretebwa buli ajja bwati odayo na teretebwa buli ajja bwati na teretebwa eyo Obi's supermarket. Njagala okwebaza abavugirizi baffe ab'enjawulo abali mu nteekateeka ya Ssedduge 2021 okuli bannaffe aba Lugonvu property consultants. Ekyapa kiri ku mmeeza Ssedduge 2021 okowandisa kugenda mu maaso. N'olunaku olw'enkya olwaliro beewandisiza enkya ku lw'omukaaga oyinza nti saafunye kadde mu working days enkya ku lw'omukaaga ojja kuba ng'osobola ate osobola okujja ne weewandisa webali oyogera mannya go na Jehova bw'obanga oyina endagamuntu kubanga endagamuntu kikulu. Ekyapa kigenda kuwe bw'olina okizza mu mannya go kati onaakola otyo kizza mu mannya go nga toyina ndagamuntu. Naye all in all Ssedduge Lugonvu property consultants banaffe abalwengo General Hardware Vibes ceremonial events tugamba nti kulwa emikolo emirungi erina okuba ng'obwekwata ba mulembe nnyo bagenda kutimbira omukolo ku ssente entono ddala nga bw'okiwulira okuviira ddala ku kyala embaga kwanjula corporate functions parties ez'enjawulo weekwate Vibes ceremonial events. Oli bwakubuuzanga nti kaakati njagala kutegeka mukolo naye neekwate baani mugambe nti abantu Mwami Lugonvu be yatugamba be ba Vibes ceremonial events. Nti Vibes ceremonial events. Focus njigambye bali part of us. Abaluwa maloko poultry breeders bano batuwe enkoko z'omuwanguzi enkoko 2 ennansi ezigenda okubanga zimuweebwa Ssedduge 2021. Tetukoma kwabo tulina Malakai Ecology bano nabo bali kitundu kuffe ate bajja okubanga oboolyawo tutambuliramu mu mulimu guno ogw'okulabanga ebintu byonna bitambula maridadisa. N'olwekyo tugamba nti Ssedduge 2021 wandibadde ogamba muno tewali kuwananya kulala kwonna tugenda kukola ekyenjawulo mu byenjawulo. Naye twagenza okuwumula nga twogera ku nsonga ya okugula ettaka. Abantu bangi balemererwa okugula ettaka si lwakuba tebasobola kugula ttaka naye ebintu bibeera bibiri. Ekisinga okutusumbuwa tulema okwawula kye twagala ne kye tusobola. Kiwulikika ng'ekitono naye kinene okwawula kye twagala ne kye tusobola. Singa tulina kugenda na kye twagala buli muntu yandibadde asula mu yenga na munyonyo na kololo. Naye tulina okusooka okwepima n'ensawo yaffe. Lwaki nti nze nfunye cases nyingi omuntu nga janaga nti nyina obukadde 8 Mwami Lugonvu njagala 5 ku 10 ensangi era nga bw'otaba naku Mukama kuzza nnyo nakubirira oyinza obutamuddamu kubanga aba afaananako n'oyagamba nti Mwami Lugonvu nyina emitwalo 2 njagala kulinnya nyonyi genda mu America. Either sooka ononye ebiri gyo tegikutwala mu America gikomya mbalala oba sekyo linda k'okulowooza okutambula ononye sente zikutuusa mu America. Principles ziri 2. Either noonya ewajja oba sente zo wezigula oba sekyo linda kogula ononye sente ezisobola okugulawo woyagala. Ebigambo ebyo 2. Abasinga tuula wansi oyagala kugula ttaka. Bw'oba oyagala kugula ttaka sooka weebuze nti sente zange nina mmeka nti nyina bweziti zisobola kugulawa. Noonya sente zo wezigula so si woyagala kugula. Bw'obanga oyina woyagala okugula jaga nti Mwami Lugonvu nze wemba njagala bw'obanga woyagala noonya ezigulawo. Tewali watali ttaka ne mu Kampala wakati mulimu ettaka gwe jangu ne sente zogende ku Martin Road olaba banga tewali poloti. Olaba waliwo yansaba poloti y'obukadde 15 Nateete 15 naga ayina 15 tayagala kusukka Nateete. Nanoonya kyemmuddamu n'ensirika naye ne mmanya nti bambi ayogeza butamanya. Obukadde 10 ayagala poloti Nateete. Omuntu akwira naga nti ayagala 5 ku 10 ekyengera ku bukadde 15 obukadde 2. Ngolusi toyina kyamuddamu. Ekitusumbuwa kiri kimu. Tulemwa okumanya tuzitowa ki tusobola ki. Bw'omanya ky'osobola
kijja kuyamba naye nga teweerabira akantu kenzize mbagamba nti wonna we mwegomba baavumawokko ebiro byaliwo ng'omuntu asula enateete yasula mu kyalo ng'abantu basula wa bakuli ng'omuntu asula ewakaliga asula mu kyalo ng'abantu basula ku Martin Road ebiro byaliwo ng'omuntu asula ebusega asula mu kyalo ng'abantu bakoma nateete ebiro byaliwo ng'omuntu asula ebulenga bamuvuma ng'abantu bakoma busega bulenga sibbanga ddene ennaku zino myaka nga 10 egiyise tegiwera na kuwera ndowooza ng'omuntu omugamba obugambye nti nsula bulenga olwo oli mu kyalo naye ku lwalero ate bulenga yatakyagulikako ebiro byaliwo mu kaseera kano ekyengera ku lwalero ewali puloti ez'obukadde 5 6 10 15 2 futi 5 ku 10 waliwo ku puloti ez'obukadde 5 naye era waliwo abo abataazigula nga baga nti ekyengera mu kyalo ne balinda bafune sente ezigula we baagala ne zibula paka kati tebaaligula ebiseera bingi mbadde nfuna abantu ab'enjawulo nga baga era waliwo bambi yampeereza message nanga mwami Lugonvu ate waliwo mukwano gwange yaguze empigi yagula empigi yaŋŋamba nti empigi awo nsobola okufuna poloti futi 5 ku 10 ku bukadde 5 ne mugamba mpigi munene ogina ne wojja okufuna eyakakadde akamu naye ate nze bwe manga nyina za bukadde 10 na bukadde 12 15 nekatende ku bukadde 18 nze sooka ondeke nange njagala nnyo awo woofunira konze kiki otegeeza nti oyo mukwano gwo yennyini mugambe eyamuguziza naawe akuguze era nze njagala nnyo infact abantu bensinga okukolako bensinga okukwatagana nabo okuyamba njagala oyo amaze okutambula tosookera wange baako gy'osookere wange ojja kujja luvannyuma kyensinga okwetaaga baako gy'osookera ewange ojje luvannyuma nkyagala nnyo era namugaa nti yagambye 5-6 nti yagambye nti mumpigi nfuneyo obukadde 5 era kino keesi ebaddewo nnyo ng'omuntu okera ku makya namugaa nti bw'oba yagala puloti Wakiso gye tumanyi nga Wakiso ono ng'ovudde Nansana namusira Nansana Wakiso tegeka obukadde 25 3 okudda waggulu ayagala namusira bukadde 25 okudda waggulu olinga amugaa nti nze nakagula puloti Wakiso kubangulidde puloti Wakiso ku bukadde 7 naye nga weerabidde nti Wakiso ye district esinga obunene bakugulidde Wakiso naye Wakiso luddawa ekirala kye tuwerabira omusajja ga nti bamugwedde puloti y'ekyapa Wakiso ku bukadde 3 gwe nawe goga nti bukadde 3 totusiriwalirako naawe nange nafunye Wakiso ku bukadde 7 naye ng'olina ebintu bibiri bakuwadde 25 ku 3 ekirala toli Wakiso kaga ebintu ebimu ate njagala bagamba kino eno keesi ebaddewo nnyo era ne tuyambibwa noonya oyo eyamaze okugula eggulo otambuleko naye akutuuse ku yamuguzizza so tobuuza akyalemedde mu muzigo akutambuza akutuuse w'osobola okugula poloti omuntu akyali kubigira atagulanga ku motoka akulaga atya bondi etunda eza layisi si kujeregerera naye ebyo bitusiba mu mbeera gye tubeeramu ebiseera ebisinga akulowoozesa nti oluusi weetaaga kinene okutuuka ku kye weetaaga oluusi kyassaawo nti kikwetaagisa kinene nnyo abalala n'akulaga nti weetaaga kitono noononya ekyo ekitono kye weetaaga nga nze waliwo omukwano gwange ali Sweden waliwo mami gwe baali bagulira ettaka musoyo to talk about this story omuvubuka nankubira essimu halo omweno mwami Lugonvu nti ejebaleko nti kale sebo nawe ejebaleko kakati nyina client wange gwe nkuleetera naye ono nga bamaze n'okulaba ettaka we lyali ne wahaji ez'obukadde 10 so estate yaweddewo kati waliwo endala ate gye twafunye era kumpi nawo 5 ku 10 bukadde 10 bamutwalawo oluvannyuma nnyo okulabawo just kulaba ye nageziwala kyekiri kinaga nti okwagala okunokola amangu ndiirawa nfunirawa ekisumbuwa Uganda ndiirawa akagambo ndiirawa katukubye ekigo nankubira essimu nanganyina client gwe nkuleetera ali bweru naye kakati ensonga zenze nzikwasaganya nze final
kye nasooka okugoba mu real estate yange saagalamu babulooka no era kyova olaba nti ebbeeyi ya puloti zange ebeemanyiddwa nti mpigi Lungala Kakola wa bukadde 10 mpigi Bboza wa bukadde 12.5 ku 10 byapa nti Katende wa bukadde 18 kulidde Entebbe futi 5 ku 10 byapa ebeemanyiddwa sibye biringi ate nze era bangi mbafuna baganda bammwe nti nyongereramu obubiri era nkibala bonna nti oyongeramu bubiri naye wagenza okundaba eyakuwadde ennamba y'essimu n'estate agimanyi n'ebbeeyi yagimanyi toswala bangi baganda bammwe bentaasiza okuswala nga baŋŋamba nyongeremu obubiri nyongeremu akamu kati ate ono yakwata simu nankubira nga mbuuza waafunira kakati abaleeta ba client otulabamu otya client yandabye edda era n'akusindika omuyambi namugaya kintu kimu nti nsaba oyogere naye kubanga bwe naagamba okulaba client nja kuseera abantu bange naye gwe yogera naye akusoso ekitegeeza gwe tolina kyompaayo ne muga nti ekyo kiva ku mutima naye tosobola ga nti commission biki kale olwaddamu okkuba essimu mami yagenzeyo buli kimu audio bazimpeereza eyo situsobola gendayo eyo wala sinampigi gundi nyingi mami namuweereza message nti mami kaka nze nange simanyi kakati ne sente zabadde obukadde 10 mugamba azimpe agamba ayinako 7 ndozo obusatu bwalugenze dda era ne bino bira okwaddamu okunkubira esimu nga bamutadde ku pressure yanga nti kakati ogenda kunziramu akasente omanyi n'okutwalayo grade kunze grade ya kyamakubo nze ngeekolera nti anti okulevelinga ewange ne mugamba ng'olwanoonya waddizaawo ziri ze yalidde edda kati abantu bwe batyo be tulina era yamaliriza mami tebamugulidde poloti up to now era nagamba omukyala nedda ayinza obutagula wa Lugonvu naye bambi anoonyeze maama akataka olwagira ne bamutwala ensanje ku bukadde 13 futi 25 kwa 3 nga mugaka kati wano tusobola okwawulamu olwakuba eri bongere sente endala bwe tufunye walungi nnyo wa bukadde 13 mwongere endala agasajja n'agakazi gali Uganda nogalowooza nti abantu abali ebweru bakamankame yongerako bwe buzibu obwo naye nga sente ze yali ala sente za maama we nga talumiddwa mu mutima nti waliwo abazira kisa abavuddeyo okuyamba mami wange baganda bange abayambye mami tumujje mu muzigo yanoonya bwalira ku mami omuntu abeera bubeezi ng'omukwasiza kujjanjaba mulwadde ng'anoonya alira atya ku bulwadde bw'omulala simanyi kye tugenda kukola naye mbasaba kiri kye twogeddeko tukisse mu nkola oba oyagala okugula ettaka goberera ebintu bibiri noonya sente zo we zisobola okugula so si woyagala kugula bw'obanga gwe olina woyagala okugula sooka noonya sente ezo ezigulawo either noonya sente zo we zijja oba noonya sente ezijjawo woyagala ebyo bibiri bw'onaabitegeera kimala naye bwe binaalema oyagala kubeera kumpi ne Kampala ate oyagala ttaka lya layisi tebikwatagana either kkiriza ofulume Kampala ofune erya layisi oba kkiriza onoonye sente osembere mu Kampala oyagala lya layisi ate oyagala kubeera kumpi ne Kampala nedda njagala yakapuloti ka bukadde nga 5-6 bukadde nga 10 nga kali kumpi ne Kampala ogasse emmandwa n'omugugu tebikwatagana naye nga anyway tujja kwogera nga ebyenjawulo mukimanyi tujja kwogera leero Friday njagala kubanga mbasibulira wano naye osobola okujja olunaku olw'enkya ku lw'omukaaga okwewandiisa mu Ssedduge 2021 obeera omu ku abo basobola okubanga bagenda kwewangulira ekyapa okwewandiisa kwa bwereere mutogo gwe gukweyimirira tewali kirala n'olwekyo gamba nti osobola okujja ne weewandiisa nebeera nga bitambula bulungi nze Ssentongo Frederick Lugonvu munzikirize mbwagaliza ate mmwe ani yabaga Aisha mumujewa ani yabagaye nti mazaalibwa gange si mazaalibwa
ani akugulidde ekiro kino Lugonvizi Show 2020 kaliko kakijangu onkyusizi omuto akati sikyabalina mu best show of the year 2020 wonderful Aisha kuva ddi mulimu abantu akeera ku makya n'akola ekintu nga kyakikolera muto olaba Lugonvizi Show ojagaza ki serious yes wow bwe wabadde awo nga kakolereyo ka keeki kubanga 2020 gw'omwaka gukyusizza obulamu bwange linda 2020 yes ndaba program ya Lugonvizi Show 2021 yes oli otya alhamdulillah ndebe erinnya mmanyi lyaja Aisha haji ali atya kati omulimbi otya ngenda ba Mr. Lugonvu obayo keeki oba kuwerekedde weebuze bibyo jamusanga oli otya nebulungi sebo twasemba ddi okulabagana yali ya gwakusatu gwali gwakusatu kyekyaliwo ogwokusatu nali nfunye order nga nkola Pastor Mutawe oh yes ayali Pastor Mutawe kati nekafuuka akabadi kati eni ani akutumye nze yetumye mukama wange eno yiyo yes wow Serena Anthony Lugonvizi Show 2020 best show of the year so kukyusa akantu kange bakalabi wali so kunkyusiza akantu kange ebigambo birabike akitegeera color green blue nzanti bya color bya nema soko nyimize how did chaze kitya mu birowoozo byo noga nti lwaki kati njirese kati olw'ensonga nzize following program zizo nyingi naye nze nali nti okutandika nga ndaba sente sirina nengamba akaninde ziwere nenga era teziwera nizigana okuwera noga akaninde omwaka ogujja zijja kuwera kati finally nenga naye kantandike nga nina programu gye nalaba ng'ogamba tandika n'akatini k'oyina nengamba naye kati nze nga yatandika nammeka but then nina akamala okusoma course eya bakery and catering naye ne specializing nnyo mu bakery kati nenkubira madamu esimu nemugamba madamu enkya tugende njagala kusuubula madamu ani bamuyita mukyala Lule yakusomesa kati nangamba it's fine naye mbuuza nga olina sente mmeka mugendawo olwo mu kikuubo kusuubula bino bya bakery netugenda nga alina emitwalo 10 Lindako watandika okukola cakes yes ng'olina emitwalo 10 yes netugenda mu kikuubo naye main issue yange yali yakumanyibwa we tujja ebyokukozesa ekyakutwala mu kikuubo wagenda kusuubula naye ng'okimanyi togenda bijjayo naye nga kasita mmanya we biva nja kuddayo n'obukadde inshallah so mutuuka mu kikuubo nambuuza olina sente mmeka otandika bakery olina sente mmeka mitwalo 10 era ze wamugamba namuwulira amazima nga madamu nina emitwalo nga mumaze okutuukayo yes nanga mitwalo 10 serious namugamba nina emitwalo 10 nangamba naye oyagala okukola kati emitwalo 10 zigenda kukola ki namugamba nze mpulira nga zijja kukola nanamba z'amaduuka galinga 5 wantu gwa Prestige wantu gyawo engano wantu gyawo icing sugar wantu gyawo bingi kale ebiryanda bakery naye nagulayo Prestige kilo 2 tewaviira yawo nagulayo Prestige kilo 2 nagulayo buflavor buli simple bw'etaano 5 bwamanya 5 nagulayo ne bu baking tins nenzirayo nga ndi musanyufu nnyo
naye mbuuza oddayo eka keeki ogenda gifumba muki olina oveni ng'ovudde ku ebyo obiguza ogenda giguzaani keeki zange zasooka nga nkola n'engaba nga mpaako baneiba n'obawa kino nkigamba nnyo abantu nti akatale akasooka kali ku muliraanwawo muliraanwawo mu bakozi banno osuubula ngoye nze kinnuma nnyo n'osanga omuntu ng'akola mu kampani mulimu abantu 50 naye nga tasobola abantu 50 buli omu ng'alina gy'asula nga tosobola kera konyeraga nti kankole liquid soap n'amuleetanga ne mubaguza kati gwe wakolanga n'ogaba nga nsalasalamu ngenda nga mpa baneibaza okusooka nasooka nenkwana obwana buno obuto kati nembufula bukwano bwange kati nga buli lwenfumba nti obwakawowo kawulira nga muyita nga nsalasala nga mbuwa kati buli kawadde kagamba mami anti akola cakes anti Aisha akola keeki buli birthday lwe yajjanga mu bwana obwo nga ewa anti Aisha gye nze bwe bayeetaano nga gampaayo ebiri totunuulidde kufunako mangu otunuulidde market otunuulidde market nga nze nkola keeki kasita oba ng'ofunako 10,000 naye nga ngifumba mu seppiki nga siina oven ng'ofumbira mu seppiki n'okuma omuliro aseka kamanda ku sigiri nasanga omusenyu mu seppiki kati bwekya mu kasigiri n'otuuzaako omusenyu kati weguleeta hiiti mu kifo kya oven nga gwe kusigiri kwopakira omusenyu ngusa mu seppiki omusenyu nentuuza ku sigiri kati weguleeta hiiti nga nze nkwata bekengitiniye nga ntuuza mwana tunga ate evaamu bulungi bali gyawooza nti sinafuna za oven sijja kutandika nze nga nfumba mu seppiki challenge bwe yajjira ntamu kubotoka ate nga tonafuna zigula kubanga keeki okyakola mu market yes nga sinagula zigula oven wewaali challenge awo naye nali nsolozezaayo awo nengambako ne anti wange nankwatizaako alhamdulillah nengula oven kubanga omugambo ekintu kyatandika in fact mbadde mu program nembaga nti tewali mugagga awatandika capital bayambako kwoyo atandise naye senti ngenda kutandika kankuwe sente neva ne bakwasizaako alright watandika n'emitwalo 10 ntandika n'emitwalo 10 as of now nsobola okuba nga nzanyisa miliyoni 3 ngoko nzanyisa miliyoni 3 ozanyisa yes yatandika n'emitwalo 10 watandika which year was that this year January mwaka guno yeah naye nga serious working ngitandise June this year kubanga wali mbadde nkola nga ababugabi nobwongamba omukolo guli mitiyananze nga njagala nkukolere keeki njikuwe kati eyofunayo at least contact 5 wentyo oba guli jinja nti oba mbadde ngenda kukola kakadde nze gampaayo 5 kasamba nti nfunako transport ntadde material nga ononye exposure yo yes bwentyo yatandika n'emitwalo 10 ozanyisa miliyoni 5 bichi miliyoni 3 so far market yeri etya right now market simbi okola zino zokka kati nge lwaki wataddeko akataayi kati ne ba corporate cake ndi corporate simanya wali corporate by to me akataayi kalaga nti toli kale uli corporate kankirekeyo nga bweki nga neesiimye nze omwana w'erwengo yasuubula nga scrap ejuba wamuwona gwe simanyi I'm just happy kati bwe wabadde awo noga nti kankolere lugonvu keeki nage kankolereyo keeki olyeko ku keeki zange then olabe even my work lindako wamaze kwogerezeganya ne bano bawala bange babiri n'embabazi bayina batemba babiri bayina kwa batebamanyi kabadde kyakabaddewo naze buzine mbagamba misalo gwanvu yantumye keeki eno kubanga baba tokyogera nti bajja gikukiriza giyingiza misalo gwanvu yantumye keeki eno
naye nga sikola keeki kika kino kyokka no era kyembadde njagala kati nyira kye njagala okukola mayinza I'm crazy ngenda kuwakalango ka bwereero olwaleero njagala nnyo abantu ogambye Lugonvu Show ekukyusiza njagala kulaba nga omwaka ogujja otandika okutendeka abaana osobola okikola nkisobola kubanga mpira nga kinsinga okwagala okutendeka mulaba mutya singa mubeerayo n'abaana bammwe ne bayita ku Lugonvu Show ogenda tuwa offer nze saagala nnyo bintu byagamba nti ogenda funirawa ettendekero munaalitandika kati bw'otendeka mwogenda okujja banne bwe mugenda okukola ettendekero lyammwe era njagala ogenda nti ku Lugonvu Show olweyanangirirako ekyamagendo nti ngenda kukola ettendekero erisomesa okukola cakes tukikole bwe tuti abaana bangi bali mu muggalo oyina capacity singa tufuna abaana nga 50 abaagala obayigiriza okukola cakes oyina capacity before nga tunaba tunuulira biki oyina ku bifaananyi byogaa nti cakes zange zifaana bwezitino bweti gye nakola mbirinako naye osobola obimpa netusobola okubimpa netubiwa omwana n'abissayo netwogera nga byo bitambula ezimu ku cakes zo kati tubadde tukyayogera ku capacity okola eza wedding eza kola wedding kola baby shower birthday cakes bridal shower introduction sina kika kya cake kisitakola so nga zongambye nti njagala kino oyinza okuba nakyo kyoyagala nkole bompe ekifaananyi kati ngaeyo cake bompe ekifaananyi so okikola exactly kyenyini kyompadde maaso okikolera yeseba kati tugenda kutandikawo ettendekero yeseba inshallah inshallah tazimba muzikiti waliwo ekigambo ekirala ekikozesebwa bakiyita ekitali mashallah mashallah mbadde njagala kubuuza nti singa tufuna abaana bano nonkwatira ku baana bangi benkakasa nti singa bayiga ebintu nga bino akatale katandikirawo wooli nze nzikiriza nti ebintu ebitulwanya tebiggwawo tolimalawo katale ne bwe mubanga abantu muli 10 abakola cakes musobola okusigala nga mukola kati nze kyensinga okubaagala munjagala okulaba nga gwe Aisha eddala namuddu Aisha njagala kulaba nga oba wankima kati ndina mwanyinaze njagala kulaba ogenda dituma kyetendekero erinnya sinabeddifu as of now kale njagala kulaba house of cake mulaba mutya house of cakes tugitume ki kubambadde neyita Aisha cakes kati njagala kulaba nga oba mufunye wantu nga awe ekivaawo cakes mmanyi musobola kikola bwobanga asobola okutandika n'emitwalo 10 n'obuvumbu wayina mu bbanga tonoba nga osobola okuzanyisa obukadde busatu omuntu azanyisa obukadde obusatu aba asobola okukola obukadde obutaano ekyo kye batamanyi abantu kyetwebuuza tusobola kikola tutya kukufunira baana n'obakwatako n'obatendeka ne tumanya nti musobola okufuna bw'obawandiika noga nti tusobola okufuna ewantu tugenda kusoma oba abamu abantu bali Jinja waliwo bali Mbale ng'abaana abo basobola okufuna mubakuŋŋaanyiza netubanga babatadde mu kisulo simanyi kukoza ati nakyo kyetaaga registration naye ekyo munaakiraba bwe musobola okukikola nze kyensinga okwetaaga kwe kuba nti waliwo omuntu asobola okuwa omwana we ate singa obadde musajja kyandibadde kitiisa nti omukazi anaga nti omusajja muwe muwala naye oli mukyala tusobola kufuna tutya njagala waliwo abaagala emikolo abalina emikolo abaagala cakes ezenjawulo waliwo abalina bye baagala kati ate waliwo n'abo abagala nti nze njagala kuyiga kukola cakes ate kati wadde wano mpadde buwi kansabe mulaba mutyo nga tukoledde yuni yagundi eyasedduga eyo njagigula
eya Ssedduge tulina okusala keeke ya Ssedduge oba enaabeera Ssedduge tulina ogisala tulina okugisala naye oyina namba z'essimu abantu bajagala twagala ku mukyalo oli omukozi wa keeke okwo kujja kuba kukusoomozebwa kw'amaanyi njagala gwe kenyini jatuna mu kamera yeeno ng'obyewera nti simu zange eziri ku WhatsApp zokka ziri ku WhatsApp. Okay, zona osobola ozituwa. Okay, simu yange eri ku WhatsApp ya Airtel. Eri 0755. 0755. Nkaga mu 7. Nkaga mu 7. 2. 2. 23. 0755. Nkaga mu 7. Nkaga mu 7. 2. 2. 23. 0755 nkaga mu 7. 2. 23. Ya MTN nayo tiri ku WhatsApp ne pause zitamu. Okay. 0772 0772 77 30 46 077 0772 77 30 46. Yeah. Eri ya WhatsApp eri 0755 nkaga mu 7 223. Erinnya bwe lina abalema tujja tunoonya oba tusobola oddituuma Lugonvu House of Cakes nze simanyi nze nkiwulira nti nze omanyi n'ebintu byendowooza ate bingi bitandika bwe bityo tetwetaaga kutandika kinene nga bwe tuli wano abana tusobola otandika essomero ettendekero nga lisomesa kukola cakes. Yeah, by the way, nina dream nje chikola. Si dream ebintu bijje mu birooto biteke muri ekitusumbuwa be bantu okuloza nti twagala birooto nja kugira kati tandika nkuwadde ntandikwa bubanga batandika n'emitwalo 10 yamba abaana bange bayiga ekintu nga kino. Abaana ngenda bayamba sawa bitabayamba kubanyi kyekitegeeza omwana omuwala okubanga talina mitwalo 10 gijo. Nga talina mitwalo 10 gijo. Kyekikyasinze okuba ekizibu ennyo. Akabadi ngambye kekantiisiza watandika n'obukeeka obutono nga gwofa kimu kuduumula kawoowo obwana obutono obuwanga ne bulya anti obwana obutono bukola nnyo olugambo maama anti Aicha Namuddu akola keeke egiwooma kati ne maama baagala ekimu ku biwoomera abakazi keeke ng'asunako agamkolera yolwana wafumba ddi nkolerayo ka keeke ndyeku toteekako icing sugar nkolerayo ka keeke ndyeku market netandika bweti kati bakubira jinjawa bakubira alhamdulillah. Wow. That's how business starts. Mbwe bitne mwaka 2020 keeke yaffe lwaki tetugisalira ddala wano lumu kali akana kagamba katya Chofia leta akachala mbabazi leta akachala kati kyafina bade erinnya lya muwala wange Sofia lyankwala kati tugenda sala tutya kino kitoji ekyo kitoji abalabi ba Lugonvu Show nkimanyi kati besonga kulya keeke oli waddembe bwobanga oyagala Lugonvu Show nako olw'enkya Saturday keeke negenda kuba osobola okuyitawo n'olyako buba abanajja okuwandiisa era buli ajja okuwandiisa mu Ssedduge olunaku olw'enkya ng'omusalira kakeeke ng'agenda aliddeko okitegedde aya baasi kati tusale tutya kati babala batya simanyi bano yagala babiri bala 3 2 1 nkwatiraako 3 2 1 0. Wow. Oh, njagala giraba munda nga nnungi good ate kyafina alekya akacala nezo flavors ziri 3 flavors 3 eri wano eriwa bino byenjagala oyigiriza abaana bange njagala tugitunuze eno bino byenjagala oyigiriza abaana bange kitwala bbanga ki omuntu okuyiga ebintu nga bino
okuyiga kino sikizibu obanga ekintu ekyagala njagala baabagala kigenda batwalira bbanga ki myezi 3 just myezi 3 okuyiga okukola cakes okubekinga kyangu naye diko yitera basombo diko biki ebirala byoyigiriza ng'ovudde ku cakes nkola cookies nkola mandazi kebabu naye na specializing nnyo wano naye kati lwaki kino ekintu temukigaziya nze mulimu lwe ngenda mu supermarket ezimu abaana bange ne bajjayo bikukizi nga tebiwooma lwaki temukigaziya ne mubanga musobola n'okusuubuza supermarkets era supermarket ezimu zibadde mpaka kale mostly emabegako nga amasomero gasoma badde nteekayo cookies mu masomero ate mu masomero zidduka nnyo okusinga supermarket yeah, kati mulimu companies nga zo bagula mannya nti tugula bivonvu kati gwe batanaba kutegeera nnyo tebajja kugula bintu byate kye batutte kye bakusasula mu supermarket batambulira mu mabanja kati nembeera nnyo mu masomero supermarket na supermarket bbiri zempaako naye tezikusanyusa ali sigala mmeka naye nazo zikola naye singa abaana babanga basoma jukira abaana baba basoma demand ebahaye naye kati kizibu omuzadde ogula omugaati agulirako n'omukebe gwa cookies kiba sizibu naye ate walinga basoma kyangu amuwayo 10 olunaalo lyamu cookies ku ssomero njagala oyigiriza abaana bange simanyi onkoledde program ndowooza olwaleero manyize njagala nnyo buli kaseera okubaako n'ekintu ekisobola at least okukyusa obulamu bw'omuntu naye nga nebaza webali nnyo ebali ddala okulaba Lugomu Music Show bannayuganda muli mu kyakubiri mu balabi ba Lugomu Music Show muli mu kyakubiri genda mbanu viewer newe mba mbekinga nteeka idisiti but newe mba sirayo video ye naye listing ampulira byoyogera kati omuwala wange yanga naye mami obeera obekinga ate oseka namugani nabyompuliriza kale obekinga nomala nga tokooye ngeno owuliriza Lugomu Music Show tebikutamye kati program gyesitalabye mba njiddamu otaddeko Lugomu Music Show 2021 best show of the year to me to you of course era kyembadde nsonga best show of the year asibula mu Uganda akulaba nkwebaza bangi mwebale nnyo mwebalire ddala abalinga Aisha bangi no bantu bansiima obooli awo naga mwami Lugonvu webale kyusiza obulamu bwange ate nga nange simanyi oluusi naye mu Uganda akulaba tukoze deal ne Lugomu Music Show ogenda kuyigiriza abaana bange abaana b'abazadde bange n'abaana bange waliwo bakulu bannange abalina abaana baabwe nga bandyagadde okuyiga ebintu nga bino nze nkakasa nti kino ekintu tekyetaaga first class degree tekyetaaga kubanga weeta bulungi mu kibiina omusiru nga bwe bakirowooza kasita obanga omanyi okubala kubanga birimu calculation naye katya birimu find z find x y z temurimu find x y z but to measuring byetukozesa like 2 kgs of wheat flour webityo ogenda kuteekamu ebyo bimanyikwa mangu nzo gifumba nafumba ekindazi ebyo gwamanyi bwona bibayigiriza anyway gwamanyi bwona bibayigiriza naye muna Uganda akulaba in fact wekubire n'akalango Aisha Cakes bana Uganda mwena ina olukonazi nkola cakes ez'emikolo gyonna kwanjula mbaga birthday cakes intro bingi kasonga mba nti cake nga kiri mu category ya cake ngolwa nga kidomola ntikikole mukola cake ngeri mu kidomola waliwo zino zendaba nyine ekifaananyi kyendabye karicha muzita mute za karicha karicho ezibadde ng'obwo obusuwa oba obutamu ezibadde ng'obusuwa obutamu bamayita byanzi byeyabali yonna tubikola ne bwe njagala nge ogisaaniise bulungi ng'esepiki oba omuwombo gw'emmere mu kibbo ebyo nambikola awo kati bwe njagala oyigiriza abaana bange inshallah mashallah inshallah tugiveemu mukama olwedde yakkiriza dda mukama yakkiriza dda kati
tutambulira ku mashallah. Esimu wazituwadde? Esimu naziwadde enkozi nziddemu. Tuddiremu ya WhatsApp. WhatsApp eri 0755 0755 677 2 23 0755 23 Lwaki sikusibula nange nenzire wange ngenesange mulamu omukodomi wange mundabire Haji yagenda emeka muri mu process by process mbali n'omukyala Aisha Namudu webale nyi bambi webale nnyo ebigambo byange biba bitono naye okusima kwange kuva mu mutima biseera bisinga atera nange kenyini saagala nnyo bantu bandagasanywa eri obululu bya bulimba bya bulimba nze Ssentongo Frederick Lugombo unakola enkya ajja okuwandiisa mu Ssedduge nga muwa piisi ya cake ngalo zaako ngali yako so superb mbagaliza birungi byerere tujja kuddingana kuonako lwa Sunday mu programu ya Katabo nenga byonna mbagaliza buwanguzi mbere bulungi mweraba empaka za Ssedduge wa 2021 ku Lugonvu's Show zitongozebwa ku Monday ng'ennaku z'omwezi 22 Novemba olw'okwewandiisa kutandike nga 23 Novemba okutuuka nga 1 December ku kizimbe kya Ham Towers e Makerere opposite Makerere University Main Gate. Okwewandiisa kwa bwereere okumanya ebisingawo kuba ku ssimu zino 0707 493 301 oba 0788 178 127 Ssedduge wa 2021 ku Lugonvu's Show kyapa kya ttaka.